akola ebirungi asiimibwa, nawe gutyo lunaku olwaleero akulira security ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ye Eddie Ssebuufu, abangi bamumanyi nga Eddie Mutwe, olw'emirimu emirungi gy'akoledde Kyagulanyi Ssentamu okuva dde wano mpaka okutuuka olwaleero ng'akyalemeddeko. Bw'atyo afunye obubaka obumusiima okuva ew'amaseruka muwandiisi w'ebitontome ng'ono abuyisizza mu bbaluwa gy'atadde ku mukutu gwa social media ng'ayagala okusiima ono mukulu emirimu gye bakola ye ne ttiimu ye gy'akulembera. Bw'atyo Eddie Mutwe asiimiddwa okubeererawo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, n'asiimibwa obuteetiirira, n'asiimibwa okunywerera ku mazima, obutalyamu lukwe mukama we gw'akuuma, kubanga abantu bangi baterebuka emitima ne bagenda olw'obusente ne balyamu bakama baabwe enkwe, naye Eddie Mutwe si bw'akoze. Bw'atyo Maseruka kyavudde amuwandiikira obubaka obumusiima olw'eddimu ly'akoze eryo eritasoboka buli muntu, nti bw'obeera omutiitiizi omulimu gw'okukuuma His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu osooka n'oguvaako n'odda ebbali, kubanga okusoomoozebwa okukirimu kuba kungi nnyo. Eva obeera n'okutiisibwatiisibwa, mubaamu n'okufa, kubanga bangi be tulabyeko nga bafudde lwa kubeererawo Kyagulanyi Ssentamu. Kati ate weebuuza olwo abamukuuma bamubeera ku lusegere obunkenke bwe babeeramu bwenkana ki? Ebbaluwa eno ngiwandiikidde muzzukulu wa Muteesaasira, omwami Edward Ssebuufu amanyiddwa nga Eddie Mutwe, nga 29 muwakanya wa 2023, ng'ono atuula ku lukiiko olusukkulumu olulondoozi lw'ebyokwerinda bya pulezidenti wa National Unity Platform, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Ssebo mukulu wange Dwalido, nzikiriza saluti nkuwanikire, nkulamuseeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, era nkwebaza emirimu gyonna gy'okola ku lulwo ne famire yo, okukosa ne gy'oweereza eggwanga ly'obuteebalira, oboolyawo nze gye ndowooza nti gijjudde okusoomoozebwa. Abaakuno bagamba nti kye ndikuwa olikwasaako ebiri bw'otyo oba okyesunga ky'anaakutonera, ogenda okulaba ng'akuwadde lumonde wa bikuta. Wabula nze siibe ntyo, nzikiriza nsooke n'Eroope gy'oli, nti newankubadde mpitidde mu byalo by'eziro bwe bingalonkalu wagumbulizika abanako kawa munywanyiwe, nzize n'omukuku gw'ebbaluwa si kulwa nga wabaawo ampanda ebigambo nga tutuuse mu ddwaniro. Nze Maseruka the Poet, omuwandiisi akyeyubula, omutontomi era omuzira mu bazira, mpangaalira mu bamunaanika constituency mu Luweero, gye nsinzira okutolo by'empandiiso, okubonga enje n'okuzannya ssekitulege, wabula nga n'ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe sibitunuulira kimbalimbali. Era nga mbeesunga nga mbaga lwe mujja Luweero mu nteekateeka ya Kkunga nga 8 Septemba w'omwaka guno, ebyafaayo biriyogera, enswa erigobera ekinyonyi n'abalema baakujjira ku miggo, ye nga Luweero aliwuuma. Ssebo wange, kkiriza neeyambisa omukisa guno okubakulisaayo mu kibuga Mbarara, ekyabugaanye essanyu eryatonyeseza n'enkuba oluvannyuma lw'okulaba ku musinguzi wakati mu kaweefube w'okutalaaga eggwanga nga mubunyisa enjiri ya National Unity Platform, era neebaza bannambalala bonna abayaniriza omwana waabwe mu maanyi, mu kitiibwa era ne mu kwagala, so nga ne Uganda Poliisi kanjazike y'eddakiika njebaze ku mulundi guno okukola ogwo ogugisuubirwamu. Nalengedde na sisi w'omuntu gwe okwagala n'okwebuga mu maaso g'omukulembeze nga mba muzibe oba ziwunge singa mbuusabuusa nti we katalijirya. Natambuza amaaso ne ngolekeza obwenyi bwo n'ettiimu yo, n'endabira ddala abantu abanyiikivu eri omulimu gwabwe. Nasise akatambi n'enkazzaako emabega ne ndowooza ku bumalirivu gwe n'ettiimu yo bye mwolesa nga mutinda n'awali ensasagga obutalekerera mukulembeze, oboolyawo ekintu ekirimu okutunda omwoyo ng'enkoko emire ensanafu ne bw'oba ogenda kusasulwa. Namaliriza nga mbanyeenyeza mutwe ng'endiga etenda enkuba. Omutima gwasuze guntundugga nga gumpapirira bwe gunnumiriza. Gwanserengesezza mu kikko ekijjudde ebirowoozo nga gubalaamiriza bwe gweyuna erinnya lyo. Nayombaganye n'ebikunta gwe nga bwe mbye simatulako, olwo nno nga njegayeka okutuuka mu ssaawa nga 7 ez'amata nsejjere. Nasokoddeyo ekyuma kyange kikalimagezi ne njiwamu ne sseluwale yange eyakajwenge n'entereera bubyaye wange mu ssunsuliro. Nekkaanyiza Eddie Mutwe wa 2013 n'emyaka egyakulembera ne guno gujjwa ng'ebikolwa byo tebituyiwangako mu kutaatira obulamu bwa pulinsipo. Natunuulidde omuntu ayagala eggwanga lye eyeewaayo ku lw'abalala, omwesigwa era omunyiikivu eri omulimu gwe. Nabadde nkyakweyongeza mu butambi obw'enjawulo obwasobye mu 10 nga mbuyitamu olukwakwayo, awo nno nga ntuuse mu ssaawa nga 11 n'ekitundu ez'amanoba abakazi we banobera, twakkaanyiza n'omutima gwange ne tussa kimu nga nkuyege nti nkuwandiikireyo ebbaluwa n'ettiimu ye ey'engeri ng'eno ey'olukale, nkulombojjere byansuze ku mmeeme. Ssebo Eddie Mutwe,
obukakamu, obwesigwa, obukwata mpola, n'okuwangana ekitiibwa ssaako n'okuyisa buli muntu mu kiti ky'abajjiddemu, ze zimu ku mpagi ezisinga okuwanguza abantu mu bulamu bwaffe obwa bulijjo. Zino zirabwako nga zijja zikulamu ggwe, enkwata gy'okwatamu emirimu gyo ekisajja kikulu, kabonero akalaga ttooki emulisa ewala, era kisiga ensigo ey'obwesigwa n'obukwata mpola mu bantu baffe, okwo kw'otadde n'obwetoowaze, anti obugonvu bw'olujegere ge maanyi gaalwo. Sebo wange, gwe ne ttiimu yo bwe mwekebakkebe eddimuli n'erya kyeyagalire, nzikiriza mu butongole mbeebaze olw'obutaterebukanga, era mbakaka ssente ng'oggyeeko ebyobufuzi ebiri mu nsi yaffe, abantu bangi babataddeko amaaso okubayigirako ebyo ebirungi ebintuusizza n'okumansira bwino olupapula. Era gye mubeera eyo mukimanye nti gye tuli ababasabira era ababalowoozaako. Nfumiitiriza ku maanyi n'obwongo bye mussaamu okulaba ng'omutaka ngobi yali taratibu nga luwombo lw'amagi mu ntambula ze zonna ko n'abantu b'abaayise nabo. Sirema kukungiriza ddimu ddene lityo, era nsaba Katonda abongere obukuumi n'obugabirizi abatemere n'ekkubo eriwangula olutabaalo. Mukulu wange, ye nga wali foto seero bakusindika mu kijji, naye neebaza Katonda eyakusimattusa ate n'akuwa omutima ogulemera ku nsonga n'okunywerera ku ekyo ky'obukkiririzaamu kasita kibeera ekituufu. Sebo wange, naali etaaze tujula twongera okunyumya ebigambo, naye akagereko oli nti olina emirimu emitongole ate nga nange nnina okuyiga akadde awatali ggumba, nzikiriza nkubira ebbaluwa y'eno. Nga mutalaaga eggwanga lyonna olw'akaweefube gwe muliko, nsaba Katonda abanguyize enteekateeka zammwe, abanyongerera obukuumi n'okubooleka emisanvu oboolyawo egyali basudde mu ntata. Akola obulungi asiimibwa, kati naye weekubemu ttooki weebuuze nti gwe kiki okoledde eggwanga ekyo kye bali kusiimako.